Ate Rwanda tuyingidde siike ekikofiira ekikofiira amawano ekikofiira kya bizonto kulamba lungi abaliddawo bali lutenda mu mitendera egy'enjawulo njagala bafintanyi nga bateredde buli omu nkyuka owuubeko bwoti omumala mugate engalo zammwe tukola ezembi. Kiwerebe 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 mbabulire kiwerebe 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 mbatendere kiwerebe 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 engalo okubulire kiwerebe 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 nga byasoba kiwerebe ono omwana gw'olaba kiwerebe oyo Peto wa wano kiwerebe osiro okukamala kiwerebe kategeera yatabuka kiwerebe ate oweri gw'olaba kiwerebe oyo mbabali wa wano kiwerebe oyo namagezi gabula kiwerebe babulire kiwerebe una magezi gabula kiwerebe bagambeko kiwerebe ate owero gw'olaba kiwerebe oyo kafero wa wano kiwerebe eddala lye mumanyi kiwerebe kamala omutabufu kiwerebe gwabo obufu obufi kategeera mbabulire kiwerebe ate nze eno gw'olaba kiwerebe nze mugagwa wa wano kiwerebe amanya nina ntoko era sibabuulira kiwerebe kyokka lye mmanyi limu kiwerebe nze Kido wa wano kiwerebe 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 ono kiwerebe kiwerebe engalo zisirise kiwerebe. Bisawo akakisa katono nnyo okwate Mason osooka oyiseyiseeko olukwakwayo ku Mason. Kino kye kikofiira eky'olunaku olwaleero tugenda kuyitaayita mu lulimi Oluganda. Abali emitala w'amayanja mulina okumanya olulimi Oluganda bwe lutegeeka bwe lutyo. Kale abaana bangi baliyo tebamanyi bigambo n'enjatuza yaabyo, mugenda kugimanya naye ffe bizonto. The four singing fools, yes. Men who are sexually dormant. Yes. A minute with us is better than 5 rounds of hot sex. Yes. Mind you. Tusange ku YouTube, tusange ku Facebook, oba ku Radio Simba ku majja ku binsangano Kidomo Olopeto Mbabali sako n'abalala bangi. A combination of 3 dogs and 1 cat. Tuli ku SCS Hotel we Makerere. Osobola okuyita ku kyezaawo nakulabe n'okka wansi kw'esseso tojja kulaba ekifo ekiringa olusuku Edeni. Waliwo Chicken Express, wali ku Shell Capital, waliwo enkoko bannange ewooma bitalo ne bannaffe abaaluba properties. Wali empereerwe bwe bakwesiga mu by'ettaka. Kale ZZZX kiwuta ku bakuli genda mu maaso. Baba ba mutawaana ababeeyambula ate era ne basalawo bajje bagwagwawale olyoka owulire faya agatwe nga gasaanuuka kye kikofiira bizonto mulina obwongo. Yingira nsiike nga mbagamaniza ZZZX nanyini mumwe akiwuta ku bakuli kyesiga mumwamuka ayimiridde wano yatolobya akakalaamu era naye mumulengera awo bwawanamye amannya gwani Nyondo Nyondo ge mannya g'ovudde gyavudde ye mukyala we obadde obuuza gye nvudde gy'emyaka gyayita yinki ekikaaki tombakira bwe gyamanya gona sebo ye mukyala we ndeka naawe ye maama we ye mwana. Kale nga mumaze okweyanjula tuyingira wesi tewali kuwannaanya olulimi kalwega tutandika n'engero zino nja kukugamba olugero luno ogenda kululambululamu katono buyi buno ekijja omanyi kigwe Kalamoja ne batwalayo ennyonyi okukifuuyira nga tekiriiyo. Kigwe Kalamoja ne batwalayo obubonero 45. Nzirewo owakabina akanene ava mu kuyimba n'afuna omulimu gw'obuwabuzi. Ava mu kuyimba n'afuna omulimu gw'obuwabuzi obubonero 65. Kale nkomawo wewa kamwa kabi kakutwaza eruzira ne bakuvunaana okunyiiza omukulembeze obubonero 8. Obubonero 8. Sirabayo alingiza wano okumyuka amaaso tekikugaana kubeera mbaka wa paalamenti nakwegwanyiza wa pulezidenti awo nakono obubonero 85. Kale nkomawo gujja bagidde nga Mbabazi alabiddwako ku mukolo gwa tarehe 6 nga abajasi bamutemera ssano leero nga muzzemu Baba ba mutawaana ababeeyambula ate era ne basalawo bajje bakwagwawale olyoka owulire faya agatwe nga gasaanuuka kye kikofiira gazonto tulina obwongo. Fundikira n'olugero luno kiriba edda. Eyata Kaweesi n'ekirumira alimanyika n'atubuulira eyamutuma. Kale. Bampadde nkaaga muta. Kale nno ngenda mu ntiisa. Entiisa y'emu ku kibuuzo kye njagala muyaayaanire mwenna. Buli omu akiddamu nga bw'akiwulidde. Kyabulamu obwa bulijjo. Haruna Mubiru amanyiddwa nnyo olw'obutayisa sikaati. Muwuliriza. Haruna Mubiru amanyiddwa nnyo olw'obutayisa sikaati. Kati njagala mumbuulire mukwano gwa maama w'omuwala gwe yasookerako okukwana, mumpe n'amannya g'omuwala oyo gwe yakwana nga yakamala siniya ey'omukaaga bw'aba nga yagituukamu. Mukwano gw'omuwala era yamukwana ayambadde atya nako mukwongereko. Era we yamukwanira waaliwo nakyo mukiganye. Bikadde oyongeramu bwongezi. We yamukwanira waaliwo omuyembe. Akatobazeewo kabonero. Kyemuba mulina okussaako kiri kimu nti yali ayambadde entalabuusi naye ng'omutwe tegunnagejja kwenkana. Embukuli ani yagibajja embukuli? Babajjambajja embukuli ani yagibajja embukuli? Babajjambajja embukuli. Olulimi lunyuma. Kale njagala mwanule ebibuuzo bino. Okukumbe obubonero oba mbatayirireko bumwakafuna. Njagala sookera buliwo. Ye taata. Mpaayo ebintu mukaaga Yesu bye tutamulabako ng'akola kyokka nga ffe tubikola buli lunaku. Njagala mukaaga. Yesu bye twamulabako nga Sebe ku bakuli Yesu teyanaaba. Yesu teyanaaba ne Bayibuli tekyogerako. Yesu teyafuuyisa. Yesu teyafuuyisaako kituufu. Yesu teyagendako manju kweyamba. Teyeyambira ne toilet paper tebaazigulako. Yesu teyeshavingako. Yesu teyaweza ku ngoye. Teyaweza ku ngoye yambalanga kamu. Teyalwala ku ssenyiga adde akafuba. Yali wanjawulo. Ebonero 2000 Ebonero 2000 Ate owakana kikwobugaba Oluganda lutambula. Kale nenzira ewuwo. Weewaawo ssebo. Mpaayo ebintu bisatu ebikolebwa abasumba nga bisinga ku ebyo Yesu bye yakola. Ssebo abasumba bakoze ebyamagero omuli ekyokuwasa Nantaba ate Yesu teyawasa ku Nantaba. Abasumba bakoze ekyamagero ekyokusamba omupiira mu kanisa nga basamba nabo bwe bagwa. Nakyo Yesu teyakikolako. Ssebo abasumba bakoze ebyamagero ebyokuŋŋaanya ku mulyango oguyingira mu nkuŋŋaana ze bategeka. Weewaawo ekyaliwo n'okutunda omuti ogw'omukisa. Ng'okozesa ebyokulabirako ebyenkukunala mpaayo ekyenjawulo ekiri ku bantu abalina amannya agasookako mma oba m. Amannya ssebo agasookako mma. Mugabe yafiira ku myaka 95. Bw'atyo Moi yafiiridde ku myaka 95. Mandela yafiira ku myaka 95. Kati nno tulowooze nti buli asookerwako M agenda kufiira ku myaka 95. Kyannaku. Manja akusinga. Nze n'obulamu bwange nja kuwagira amagogo omwagalwa. Nze n'obulamu bwange sijja kuwagira amagogo. Amina. Awo nvaawo. Osooka okwesoga ekyokuyiga. Ate tumale tuddemu olwogombe. Olwogombe. Ekyokuyiga eba nnono ya kigambo engeri ekyatandikamu lwakiyitibwa bwe kityo. Kanyomero. Yes. Ensolo gye bayita engo. Engo. Lwaki eyitibwa ngo? Engo. Ekigambo engo kyatandikira ku musajja eyajja afubutuka emisinde ng'ensolo eno emugoba ne bamubuuza nti owange ki ekikugoba? Ko ye nti ensolo engoba, ensolo engoba. Ne batandikira nti ensolo engo. Oli musajja mugezi nnyo, ani akusinga amagezi? Ekyo mumeka? 9,000. I have a pass. pad. Have a pad. I put it here. Where? Put it here. And prepare. And prepare. Kale, tugende maaso n'omutendera. Yes. Njagala mwanukule, osooka okutegulawo ki? Wewa. Ani gwe batenda obutawooma mu Uganda eno yonna, era buli amwogerako agamba mbu ntawooma. Sebo Zebex, fene atayengeredde ku muti buli amulyako aba agamba nti tawooma. Ay, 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 I the way you were thinking. Kale, naawe kola bw'otyo. Nnyonnyola ekigambo withdraw method. Withdraw method. Withdraw, okujja ssente ku mobile money. Kujjayo ssente. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kasooke mugyewo eno lumala nnyo so ate lugatta obubonero. Eriko obubonero bumeka? 92,000. Kale mujanguyite. Ng'ogyeko Maama Fiina. Muwulirize bulungi. Ng'ogyeko Maama Fiina ne Mary Bata. Mpaayo abakazi ba Uganda abalala 5 nga Peter Sematimba abasinga obulungi. Sebo kuliko.